live ku Progen Media TV. Yona jyosinzira okubanga okyekumide ku mukutu kugamba bugambi ekyo kyokola okola ky'amaanyi. Ne nkugamba nti subscribinga, likinga, commentinga nga obutuwa endowoozaayo ku nsonga ezimu oba endala. Ne ntumira ku bantu baffe abali e Dubai, abaana abali Qatar, Jordan, yona gye musinziira mbebaza okuba ku mukutu. Olunaku olwaleero muzikirize mbatwale mu story yaffe ey'olunaku olwaleero. Yes, gwe asoose mu comment wano tukwebaza okubanga gw'omu kubasoose, kubanga wanyiga akade okusobola okubanga gw'omu kubasooka ofuna update ezigenda mu maaso mu ggwanga. Yes, fena tumanyi waliwo kye tugezaako pushinga story y'okuba nti abantu ab'enjawulo bakomawo mu ggwanga oluvannyuma lw'embeera eya coronavirus okusobola okuba nti abantu bagezezzaako teekawo embeera mu Uganda nti coronavirus yadde waali naye tayina nnyo effect ku bantu naddala bannayuganda. So abantu ne basaawo embeera nti gavumenti at whatever cost ekole buli ekisoboka okubanga eliftinga lockdown. Oba babenga bajjawo lockdown olw'ensonga nti ebintu by'abantu abasinga biyimiridde, abantu abayina zaakedi abasinga. Jukira amaduka agasinga mu Uganda mu kibuga abasinga bakolera mu akedi omwo, so akedi zikyali nsibe, ababoda tebakola, so ebintu bingi ebikyali ebisibe. Era nga mwotadde n'ekisaawe ky'ennyonyi oba giyite airport, era ng'eno nga wenakuwadde ku story ya Bakadama, eno story ekisaawe kigenda kuba kiggulwa 1 August, so esuubi weriri. Naye ate na story gye nkuteeredde yawo ne nkubanga nkulaga embeera egenda maaso ku Bakadama abasooka ne bavaayo, bano abava USA, abava wa Canada, besasulira quarantine. Kati mu process y'okwesasulira quarantine ebbanga ne ligwa erya weeks 2, jukira ebaali bayisasula. So ate gavumenti neeteekawo embeera nti bagira abeerayo, implying era bagira bakyesasulira, which is not right. Kati embeera neetabukamu COVID eyo, so ginoonyaawo n'otegeera ku kye nabadde njogerako. Naye olunaku olwaleero omu ku basajja bakyasinze okuba abeerinnya wano mu ggwanga, era ng'ono muyimbi w'amaanyi mu ggwanga amanyiddwa nga Eddie Kenzo oba muyite Eddie Samusuza. Ng'ono taata maalu wano mu ggwanga, naye bambi omukulu ono abadde alajanira wali mu Abidjan, ekibuga ekikulu ekya Ivory Coast, olw'ensonga nti naye yali staaka eyo lwe yali agenze okuyimba lockdown ezimukwatira eyo. Era azze yeekalakaasaawo ku social media bambi ng'agezaako okulaga abantu nti si mumativu eri gyali, era embeera gyalimu si nnungi. Naye twagenda okizuula nti later yakachinga up embeera n'atandika okubanga yagifuga nga si ye mufuga. N'atandika okufuna ku bulamu obulungi, era n'atandika postinga awo ku bifaananyi ng'agezaako okulaga nti obulamu bwalimu bulinga obwatereera. Naye nga ekitamuva ku mutwe ky'ekintu eky'okuba nti ye ng'omuntu asubwa okudda ewaka. Nga Eddie Kenzo ono bambi asubwa okubaako mu makaage oba ewuwe, so ng'asubwa abantu be abasinga. Eddie Kenzo ono olunaku olwaleero avuddeyo n'apostinga ku peegi ye. Post eno gyakoze agambye nti waliwo amawulire amalungi oba kiyite good news, kino kye bayita repatriation charter flight for Ugandans in West Africa. Nti eno ennyonyi egenda okuba nti ejjayo bannayuganda abali mu West Africa. West Africa ntegeeza omuli ensi nga Nigeria, omuli ensi nga Ghana, omuli ensi nga Ivory Coast, omuli ensi ez'enjawulo. Era nga bino ebibuga mulimu Lagos ekya Nigeria, mulimu Abidjan ekya Ivory Coast Eddie Kenzo gyali, n'ebibuga ebirala. N'agamba nti abantu bano, posti eno eraga nti abantu bano bagenda kuba babajjayo mu season za West Africa okubaleeta Entebbe okutandika ne 24th July omwezi guno gwennyini. So Eddie Kenzo abulako ennaku ntono okusobola okuba nti atuuka mu ggwanga, era nga essanyu lino abadde tasobola ddyebeera okuggyako odisharinga ku social media okulaga abantu nti ye nga ye omuntu bukyanga alinda. Leero Katonda alabika azzeemu essaalaze, kuba abantu bangi bagezezzaako okumuteerayo akabiga mu gavumenti basobole okuba nga bamukomyawo ekintu gavumenti kye yagaana. Twalaba omukulu amanyiddwa nga Balamu yavaayo n'atukakasa nti ajja kukola ekisoboka Eddie Kenzo akomewo, tetumanyi gye byakoma. Ne tulaba omusambi w'omupiira amanyiddwa nga Didier Drogba Estabile, era ng'asambirako wali mu
mutimu ya Chelsea. So omkulu ono yavayo naye nasobola kubanga agamba ngenda kuwa Eddie Kenzo private jet yange asobola kubanga akoma omugwanga. Ekintu Didier Drogba kye yakola abantu bonna ne basanyuka, naye government negamba ne wonajimuwa oba mutwali wayo najja yagala tetujja jikiriza yingira gwanga. Ekintu ekyamalimu Eddie Kenzo amanyi nalabira dalanga ensi ya mwerabira omukulu yeka eyakatuwangulira BET Award wane Uganda. So omukulu Eddie Kenzo zo esanyu ya data so adiebera na tukakasanga wakoma okutandika nga 24 hiyo range omwezi guno agenda kuba asimbula okuva wali mu kibuga ekikulu echa Ivory Coast ekimanyiddwa nga Abidjan ayolekere Entebbe International Airport abenga akoma omugwanga eri abantu be. Ku Pregen Media TV yonajo sinzira fe tukwebaza okubanga ku mukutu kwoli ne nkugamba nti subscribing, liking, commenting osobola okubanga obeera omu kubafuna notification nga taddeyo story yoyo muntu abanyiza akade. So kyenkusaba kyoba okola mu community oyitanga yoko tubeerako ne stories ezenjawulo zeteekayo. So oyitanga yoko nobanga nawe wenyiga ku lunkumuli banango Luganda terusoboka. Bye.